Museveni ne gurupu ye y'abatemu okuli Kayihura kandiko ne gurupu eyo bateesezza okutemula abantu bano wammanga. Mubawulire naye buli omu agenda kufa bibye era kati bali mu buli omu wa we bamukwasiza buli omu afe eki ekyawukana ku mulala. Kayindo otafiire. Winyi doro n'erweru bwe mutabaako kye mukola mangu mwe munyama gwa Museveni ogw'omwaka guno ate mu myezi egitandika nga tetuna bagenda wala bwe mutabaako kye mukola kujjako Museveni winyi doro wenajja isimo Lexus wenkujje wenajja byonna wenkujje nkugambye wenabajja wenkujje winyi doro kayindi otafiire n'erweru leero Katumba Wamala tebamwogeddeko simanyi oba ye bamumaliriza oba bamuvaako oba banamuleeta ku luddako I don't know naye kayindi otafiire winyi doro n'erweru abantu basatu Kayihura ne Museveni bamaze dda okusayininga death warrant zamu leero z'ennaku z'omwezi kkumi na lumu enkya birthday ya His Excellency Kyagulanyi tukirambira ng'oku. Nga tusigenda bbirwako kuba njagala mwena.